Ugandan lifestyle amanyanze sega wa molesheta. Mwebale kugoberera mukutu guneno, mwebale kulaba byonna byonna bitubeera tubateredeyo okubanga we mutyo mutwegattako ne mubiraba ne musubscribinga ne musharinga kosa no commentinga. Nonno amawulire agasaanikidde olunaku olw'ejjo gabadde ga Fred Lumbeye nga kigambibwa okuba nti yabadde akwatiddwa eyo mu ggwanga erya Take. Take eno Fred Lumbeye gy'abadde awangalira ng'era gy'akolera video ze kwosa n'okukolera emirimu gye nga ye omuntu. Kati nno twongedde okunoonyereza ne tumanya engeri Fred Lumbeye gye yakwatiddwamu. Kati nno bw'olaba bino eno ogenda kumanya butya poliisi oba abakuumaddembe mu ggwanga erya Take gye basobodde okubanga bafunzaamu omukulu Kemiko Ali Fred Lumbeye omusajja gama tagging ono ngomanya ntikati awo agenda mubalula saako n'ekigula luggi bangi mubadde mumanyi. Nonno twongedde okufuna amazima ku biki ebigenda maaso mu ggwanga erya Take mu bulamu bw'omukulu Fred Lumbeye. Nonno waneno gavumenti yali emukomplainingako nnyo ng'egamba nti Kemiko Ali yenyigira mu kubika Kabaka wa Buganda ng'agamba nti nno Kabaka baamuwa obutwa era nga saawa zinnina ali bubi nnyo era namaliza n'alaganga Kabaka wayinza okubanga mufu oba wayinza okubanga yaseeredde. Kati nno ogattako ekyo alina n'obubaka obulala kigambibwa nti bwe yayisa ku mukutu gwe ogwa Facebook ng'agamba nti Cyprian Ruwanga yali amulabudde mu kusooka era namaliza n'abayo n'alaga nti nno omwami ono yaweebwa buweebwa butwa. Cyprian Ruwanga mumujjukira omugenzi oyo bwakyabukya ku makya amawuli ne gafuluma nti mwattu yafiiridde mu makaage nga tewaliko n'omu amanyi mayitire ki kyavudde ku ki bulwadde ki. Katono omukulu yali yamulabula dda n'amugamba nti nno by'oyogera ne byokola wegendereze kubanga bitunya listi yange gw'omu kwabo mwattu. Ate ne kigenda incidents nebeerawo omukulu oyo n'alabika nga ava mu bulamu bw'ensi. Awo nno bagaseeko n'okugamba nti omukulu Lumbeye nti yavaayo n'agamba nti akalulu ka 2 mu gumu nti baakabba NUP leader oba NUP president Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yali alina okubeera president kuba ye yalondebwa n'aleeta bwino omutonotono okusinziira ku ye nga bwe yali alaba. Bwe yasinzirako n'agamba nti mwabba omwana akalulu. Kati nno minister omubeezi ow'ensonga z'ebweru amanyikiddwa nga Oliemu Okero yagaseeko n'agamba nti ono muzi wa misango era mwattu baamuguddeko emisango egiwerako mingi oba gyabadde giwerera ddala emisango 4 gye babadde bamuvunaana. Abagamba nti gineeno gye tugenda okumuvunaana ategeere nti Uganda ekola. Mu misango gineeno kwabaddeko omusango gwasoose okwawulayawula mu mawanga kitegeeza nti okuleeta obusosoze mu mawanga okwongera oba okwogera kalebule ku bantu ng'akozesa intaneeti. Ogwo ogutegedde n'ogwo gwakubiri okwogera kalebule ng'akozesa intaneeti okuma omuliro mu bantu n'okozesa obubi kompyuta. Okiwulira egy'emisango singa omukulu ono aba atuuse waneeno gye gisobola okubanga gimuggulwako wabula ate bo abali mu ggwanga erya Take bo babibuusabuusa bagamba nti waliwo obusobozi okuba nti nno gavumenti ya wano teyabadde mu lukwe. Nti gavumenti ya wano teyabadde mu lukwe wabula nti kyazze buzzi era omu ku bannayuganda abawangalira saidi zeeyo ettaki amanyikiddwa nga Musa Mbabaali abeera nnyoeyo mu ggwanga lya Take yagamba nti nno poliisi oba gavumenti y'ettaki yasalawo okunoonya abagwira bonna okukebera ebiwandiiko byabwe bamanye nti ono avaawa ono abeera wa kyekyamuleeta eno. Kati agamba nti era si ye yekka asoose okukwatibwa ebyo ebigambo bya Musa Mbabaali yagambye nti si ye yekka eyasoose okukwatibwa bantu bangi nnyo bazze bakwatibwa naye nga kye beetaaga okumanya nti ebiwandiiko bye biriwa
visa ye echaliko passport ye yeri wasinji ingile sibichi era ne bagamba nti Bobi Wine subi nti sawa yonna basobola omulabako nga yimbulwa era agaseko n'agamba nti Lumbeye ono abadde abeera mu kitundu ekimanyikiddwa nga gezi ekitundu ekyo gezi gy'abadde abeera nga ovugawo kilomita 65 okutuuka Istanbul nono chineno Istanbul kyekibuga ekikulu ekya Turkey nga just ovugawo kilomita 65 bananga manyi kilomita 65 bw'obalanga kati okuva Kampala okutuuka ejjinja totuuka jjinja okumawo kumpimpi naye totuuka jjinja zizo kilomita 65 okutuuka eyo era kigambibwa nti ebikwekweto bineeno abakuuma ddembe beeyo bebadde bakola oba bebakola babikola wakati wa ssaawa 4:15 ez'okumakya paka ku ssaawa 9 ezo ziba zakawungeezi ssaawa 9 ezakawungeezi oba ez'olweggulo awo bakolera ebikwekweto ebyo era kirabika okuba nti kino ekikwekweto naye tekyamutaliza mwattu naye nga kyamutwalidde wamu ebyo bo bye baogera era bye bagamba nti kiyinza okuba kye kimu ku byamukwasiza era nti bwe bakwatibwa batwalibwa mu kitundu ekimanyikiddwa nga Aksare Metro Aksare Metro nonno kino kiri kumpi ne poliisi yeyo mu Aksare ekyo kiri kumpi ne poliisi ye Aksare oba kigambo kibannanga olutaki nalo Aksare kiri kumpi awo wabato nti webakunganira ne wabateekaawo nera take yabagamba nti bwe muba mwagala bubuddamu muyina gena mu UN ne mulaga ti munnange nze nnaddukayo kino ne kino ne kino ne kino ne kino ne musobola okubanga mufuna obuddamu nti ekyo kyabasinga okwagala okumanya wabula ate bo abagenze ne banoonya ku mukulu oyo Lumbeye wajayinza okubanga yatwaliddwa batuseyo nga taliyo ekyo nekyongera obeera likiriza nga bagamba yi muganda waffe omuntu waffe ayinza kubanga mu kiseera kineeno aliwa nonno nekyongera okwera likiriza abantu abasinga obungi nonno muna NUP amanyikiddwa nga Patricia Seungu nonno ngono abeera London bayungudde tiimu y'abalooya ne bagamba nti bano balooya kaba tuyambeko ogenda waleri mugwanga era taki batubulire nti Fred Lumbeye kemiko ali musango ki goba muvunana buzibu ki bwalina kiche yakoze era kikyamuki kye yakoze nonno ate n'omubaka Robert Chagulanyi Sentam naye yayungudde omubaka Francis Zaake kigambibwa nti Francis Zaake abadde ali mu nteekateeka ezo kugenda saidi zeyo etake si nteekateeka zagenda kubya Lumbeye wabula yenga omuntu kugenda saidi zeyo etake jukira etake waliyo bana Uganda banji nyobe tumanyi Evelyn Lagu ne omuchara Spice Diana naye ayitira yoko so tekigaana mubaka kugenda kati ye omubaka Robert Chagulanyi Sentam ya government genda olondole ensonga ezo omanye ziri kuki chi ekire mabega wecho era bwato kati gwe muinamu esubi yayinza okugenda nalaba chi ekyakwasiza uyo Fred Lumbeye kati atera bantu banyi nyo abavudde ne balaga okunyolwa era ne balaga okulaga oba okulumirirwa eri Fred Lumbeye kati nono kuno kuliko anzo anzo setiabule sentebe wa people power etake ye ya garment ino bagenze wabade basubira na ye munnange tebamusanze omattu kati bali mukusattira bebuza mutufu omukulu ono oba omwami ono kati aliwa baina mutima jabwe subi nti asobola okuddamu naye mbulwa n'alabika naye ateera waliwo ekiraga nti mwattu gavumenti ya Uganda eyinza okubanga yakonekitinze neyettake ne basobola okubanga bakwata omukulu anti mujukira wali eri mukusabire gwanga saidi zawo ekololo president wegwanga Yoweri Kaguta Museveni yavayo na agamba nti ababona bonna ababuloga oba bakozesa obi internet nga boogera kale bule kino ne kino ne kino n'alagira aba security
balabike okubanga babakolako nono abamu kubatekebwa ku listi mujukira bulungi nyo kwaliko edimeza ya kwaliko penge penge kosa noyo Fred Lumbeye eranga Fred Lumbeye gwe gwali omuto omukulu kati abamu balowooza nti kiyinza okubanga security gwe gw'omulimu gwe yatandikidde kokola ne gamba kalutandikire ku Fred Lumbeye tulage gwanga ntilikola abamu we bagamba then kati ate era nabamu babiyisinganya omukulu oba omwogezi w'ebikwekweto oba omwogezi wa CID amanyikiddwa nga Charles Atumye yavuddeyo ye n'agamba nti baneeno bonna bajja kweyambisa oba bajja kukolagana ne government yeri okiwulira babaloopere bababuulire omuntu yena yenaino babuloga mu nsi yona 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 gy'anaabaali mwattu bajja kulabika nga bamukwata ate abalala bagamba nti eggwanga erya Uganda teriyina nkolagana oba teriyina ateeka lilikkiriza kulumba oba kufuna oba kujja musibe mu ggwanga erya Taki nti awo tewaliwo kwegamba nga wona alaba nti nno NATO basobola okugamba ebalumba lineeno ffe era tusitukiramu nga balaga nti bali eri naffe tetulinaawo kakwate konna na busobozi busobola basaba muntu ne bamutuwa ekyo nakyo weekiri kiriwo nga bayidhawe kati abantu bangi nnyo buli omu alowooza kiki onalowooza kino onalowooza kiri onalowooza kino onalowooza kini era nga kigambibwa nti omukulu ono Fred Lumbeye abadde abeera nyawe gezi awo gazi mu katundu oba mu hoteli ya munna Uganda omu sijja mwatuukiriza mannya awo nga waasiiba ng'amaze okola emirimu gye n'abeerawo mu mpola era waakolera n'ekigula luggi oba ne live zize ezisinga obungi kati nno abamu bagabungeesa bagamba nti omukulu ono Fred Lumbeye nti omulimu gw'abadde akola gubadde tegumanyikiddwa bulungi nnyo wabula abamu bagamba nti mukwano nnyo gw'abanneeko oba bano abakyala abeetunda nti era abamanyi era abategeera kati abamu ne bakimuteekako nti ayinza okuba nga buloka waabwe nti abafunira abawalabu ababakozesa abamu we balowooza nti gwe mulimu gwakola kale ffe tuliwo kubawa information eyo nayo yona gye mwetaaga okumanya nze mbeerawo ku Uganda Lifestyle era nsigala nze Sigawa Mulisha kale tujja kwongera ba updating ku nsonga za Fred Lumbeye.